You claim you are woke. It's not convenient, stay with the current. You're way too small to turn around. Ebifa ewa Chameleone ne Wizo Manizo n'omukyala Juliet Zawedde munnange esaidi eno baali eno bali mu kulya life ate wali mu swimming pool esaidi eno ate nga munnange Palaso muganda waabwe ebifa e Uganda. Palaso ali mu kuzimba kalina empanvu ekoma nga mubire esaidi eno ngera kubeera nga nkubuulya updates ate munnange ezitambula ku mwana mulenzi ono Palaso. Kansooke ne Wizo Manizo akatambi kano yakatadde munnange ate wali ku mukutu ogwa TikTok era nga katradingidde ddala. Omukyala Juliet Zawedde naye yabadde mazzi munnange ng'ali mu kuwugaawugamuko ng'era bw'omanyi munnange havinga just time esayidi eno kati ng'ate omwami Chameleone ndowooza omulengera esayidi eri munnange nga naye atudde wali ali mu kulengera ku mukyala we nga waawuga wali mu mazzi ne muganda we Wizo nga naye amulengera eno. Wizo nga yetumanyi nti no ye taggwako munnange ate bisesa ye ali eno mu fujjo amazzi agayingiramu bwagavaamu agayingiramu bwagavaamu. Kasooke nkweko munnange ate ku imation eno eyakano akatambi katono nnyo ate ndyoke nkomewo ne Palaso. Naye nga bwe kityo munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo ku katambi ako era nga katradingidde ddala ate wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok babadde mu mazzi wali ku swimming pool nga jase bali muhavingamukko ate time esayidi eyo. Nja kubanga nkuwa update yonna inaatambula ate esayidi eyo ku Chameleone ne mukyala we Juliet Zawedde. Kati munnange kankugyeko awo ate nkutegeezeeko omuyimbi munnange Palaso naye munnange ali eno ali mu kuzimba munnange ate kalina empanvu okukamulako obumazi esayidi eno era nga atulengezako katambi kabaddemuko wali ng'ali mutulaga waggulu nga bwetunula ekizimbe engeri nga bwe kiyimiriddemu ate munnange ng'era kinaatera okuggwa ndowooza naawe okirengera bulungi kinaatera munnange ate okuggwa esayidi eno era nga ne ku sayidi emu munnange nti no ebibadde bitambulako ko wali nti Alien Skin yategese ekivvulu ku lunaku lwe lumu n'olwa Palaso naye munnange si bwe kibadde era ndowooza mu biraba ebigenda mu maaso wali mwana mulenzi Alien Skin era yavudde wali n'atulaga nti ye agenda kubeera wali ate Hotel Africana nga 21 February munnange guno omwaka gweki gwennyini guno omwaka gwennyini nnyini esayidi eno ate nga mwana mulenzi Palaso munnange ye yagituumye Sanyu Festival era nga agenda kubeera ye wali Lugogo wagenda okubeera mwana mulenzi Palaso. Naye nga bwe kityo munnange ate bwe kitambudde bwetu bwenkyekizeewo ku bantu bano ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo making sure nti no osubscribinga video sobola ogimpya like nakyo kibeera kitambwira ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo katono nnyo bwe kiti.